wa Bobi Wine omuwagizi wa Bobi Wine amanya kigambo kimu nebolikera ngolaze wa omwana azaliddwa tudde owa Bobi Wine amanya kigambo kimu Bobi abana bide ko president Museveni bana emu obomu mungambira akonti no mukuru ya gambi alien skin mpaka libadde afuka na sira bas mbiya president sagana kubyogera ko mu president so yoko debita Bobi Wine forever will be the ghetto president. Era wegendereze nnyo omuntu ayisiba ku kigambo kya Bobi Wine kya ghetto president aba anoonya kusaka sente mu NRM yasoko chesi bako yali bucha mugenda sensitizinga ghetto kweka kujo ko kugenda mu government okuwe sente weyogera ku kigambo ghetto mujangu ko ko mu ghetto omulali ya chikola yali ani gatta patana gatta patana omuntu mulimu abantu abamanya kigambo kimuntu okunafuya Bobi Wine gambo omuntu mbuze jangu nkulambuze mu ghetto kofe tumanyi Bobi Wine ghetto president kati wakumuna kuyogira bujangu kula mzeko mu ghetto obo mkubi kumutu kati alien skin ya gambi ya gara mwadu kaya bulletproof awe mkubuliza ebanga alien ya yose za momenta wikuwa Bobi Wine ya menta wizali ya tayo za kuni nimba edu alien ya mitu vya kula ya Bobi Wine ya rikola mwami haka janda kare mbabi achaso mina makere bia ita ita kuna una komeza huu alikomeza huu kome ndunda mdugu yamba oh the new Bobi Wine every chitu alie ni chakula Bobi Wine yambala ngevi sili kamo changa yambala silivu list yabanga tayina saati kika kudio kari ni skin ni skin na inama saati nemu yegeza bi video fumba vina mbu amulis bu silivu list ebu Bobi Wine ya lukula angareba weather mani daba sila mbu bu silivu list inga bachi muli baina mvili zidubezi alie ni bianimu kwe mire tinge da fetu alitu abida wala bada ulama nisimu tuwala niko serious oyo mvubuka sisumula mutu wala serious. Ile ye mugezi. Nemba wekiza ko nemba buza. Wegeneze collaboration yona alien skin jako zino muimbi yenna. Ani azafunam. Omuimbi kwa studio mwanga ya yaleta simanyi go baita simanyi Diana Ndalubega. Diana Ndalubega ali lidawa. Where is Diana Ndalubega? Mbayo kolabo ya alien skin ngo gambia dala jwadde omuntu ebadde ya akabi. Ndaba yabanyunyuta mwa masanyalaze. Omuntu janga ya kwada alien skin na musulira dda muza abajeyo ndagagwe ya jeyo na iya inakali akantu ke basiba ko continue ayamba kale ayamba ne collaboration ja kole egenda wa omuntu ayongera kugwa omuntu ayongera kusituka jukira ye credit yo ac asiba gifuna nti ayamba ejo chibera cha kabi nyo the man is generous nti ayamba nya ino mutimo oguyamba na ewe nkubuliza mu list ya abantu bonna bajeyo ani gwe oluimba lwa matalo lwa zizi teru nyuma. Kunyimba za zizi azioni zi ya nyimba za nkomirongo kwa anu. Matalo usike nubu tanyuma. Mwife kubuza abuza. Azizi azioni nyimba ze mauli anga zi nkomirongo kwa anu. Zemu ze muli azizi azioni leja imba. Eche chimba chima tanachiga siya. I'm talking about azizi azioni ya imba ni diamond. Naja na imba uli imba. Diamond wa Tanzania. Aja kusegi na imba uli imba lwa zizi ya nkomirongo kwa anu. That was a masterpiece. Ngo nyumiza nyumi matala. Bilo pigasia. Kevi nyumi na kono dala. Nema gamba mwedende ze moto kevugo omo yi mbiye yu. E nambe liko ya government. Namba miufu. Niko gata pata nizo nezi wade kuchintu chombo sajo. Ze nama gamba chintu chimu. Hebi nitu mingi vize liko liwa. Inga gamba kutoke kabanga doji duke kongo duki doko mu kamera. Tuwabo nizo kudamu na wabira mnyomba yu. E Uganda. Inga gamba duke kabanga li. Ze manje baito offensi mu Uganda. Duka kabanga yu wade wakuti. Ojiduke ku. Odemo tambule butewe oti. Alien skin ya sabi Museveni mudoka ya bulletproof. Chitegeza achi. Walo statement omuntu jako langa. Tege dense genda kumucha. Wanenga mamu suvize chintuwe chinene. Omuntu wajanga abadde ya kashalinga nakugamba buno unomwake nongwengendo jijula. Chitegeza uluwe tulibamu suviza. Ne walikuata enonga jidukamu. Wacho mwana saini ze mwaka kumwaka ambaga ya kuduka mungongo. Sente mmeka za akoze. Tetuganya ajia kula sente. Na ye sente mmeka za akoze. Zimu gama antiguno mwaka. Indonga ajira ajimara. Tetitegeza antino mwana oyo. Yandibanga ine tulia asubira. Antino katibile bimta niso mwukola. Nanso mwuvuma. Akasubira kana tanso ya kasubira. Gwetolo oza anta inzo kubwa inache api mwa wache baamu subi zanti. Sino wache kuata nuva mbioko yimba wali geto yuti. Agambe jangu. Mugeto, sanyi kulambu zeko kukukula gemba fango ni habana bagwe ni Museveni biko zebicha andi ambasada. Ibu wanji? Uwanji? Omanche chite. Alien skin mpuliriza bulungi.
otuma abaana babo bakochikelementi ne balumba omulamu agwaffe boy tetuyinza kukuleka eno waliyo filifezi boy tonnajifunako bulungi olunaku lwajjo nasiibye ngamba abaana basizinge fire abaana ababadde bagezaako kusabula nazunze internet yonna ngamba gamba mukuleke temukuba mubireke na yate gwe tewakozeseza magezi kugamba obo bubwabu kusirika okugamba obo bubebu kusirika bwatandise okusabuka bwogera ebigambo ebigendo okukwokyesa boy webatandika okukukuba ebyaddala tosobola wangala wiiki bbiri ekyo nkikubuulira eno waliyo filifezi gwe tokimanyi boy bw'oba tosobola zikiza buvubuka abwo boy bagenda likuleetera erya ddala nze nkubuulira kubanga ensobi ozikoze abantu bazimanyi olunaku lwajjo wankubidde essimu Alien Skin wangambye ebigambo bino wammanga nze nyamba Bobby Wine ne ngamba Bobby Wine abaana abamugoberera tebafunayo wadde ekikumi naye nze mbayita ne mbawa ku kasente mu bwongo bwange ne ngamba Bobby Wine ne Alien ani ayamba munne Bobby Wine omuyamba omulamwa gwaliko kufuna ki omulamwa gwa Bobby Wine kufuna gwanga kitegeeza bw'oba oyambye ow'enkyuka kyuka yenna oba toyambye Bobby Wine oba oyambye eggwanga gw'oyamba Bobby Wine okiwulira wangambye ebigambo bino nti obawe emitwalo 10 buli lunaku ofulumya miliyoni 2 n'ekitundu byabadde bigambo byo kukolo yo bwe mba nimba vaayo yogerendeeta obukakafu okiwulira miliyoni 2 n'ekitundu ne neebuuza mulyo zijjawa zowa abaana abo buli lunaku kitegeeza bakuwa mission kugezaako kutunafuya ne ntandiko genda okukola research emmotoka eyakulisivinga ku airport yali ya Franka tumwebazi owa NRM emmotoka eyakulisivinga ku airport information njifunye bulungi bw'oba weewakana vaayo wakane ndeeta obukakafu ekyokubiri wagende wa hamu gye mwatuulira owulira gye mwatuulira gye mwakolera zi meeting okuyiiya engeri gy'osobola okunafuyaamu kyagulanye ky'ova olaba obwana bw'obwo busabuka bulowooza busobola okulwanirira ggwe okusinga Uganda bulowooza ffe tuli eno teryatusasula mwe mutuboganira mutuboggolera mwe musasulwa babawa ebigumba boy ffe tetulya bigumba mukiwulire kino musizinge fire boy musizinge fire otherwise boy ekintu kyonna kijja yiika munnaku gwe Alien Skin olaba tukuba AU eyakola statement ekongola curatinga mu 7 ku bukulembeze ne tujikuba ne statement n'ejijjayo kati golo ate gwe Alien gwe mama zikiza boy zikiza boy zikiza fete tulimbwa tebatugamba boggolera gundi nedda tukozesa bwongo bwaffe tuli bantu owulira obubwabwe bugambe buzikize boy bugambe buzikize bugambe busirise amamwa ffe tulina omulamwa gwaffe gwa kutaasa buli munnayuganda abaana bakaaba bali makomera embeera gye tulimu eyaffe nzibuzibu abantu baffe Uganda abantu bakola sawa zino bakadama asindika sente ne bamuwoza miliyoni emumu emitwalo 40 ne bamuwoza ake emitwalo 20 boy tumanye ebigenda maaso ffe byebigendererwa bye tulwanirira okiwulira sawa zino kadama asindika miliyoni emumu emitwalo 40 ne bamuwoza ake emitwalo 20 bambi ku bugubi bwayitamu obwo omanyike kitegeeza boy tetuli basiru embeera gye tulwanirira nnene ekigendererwa kya kyagulanye kinene tetusobola kukisuula tulwanirira omuntu owa mission akawumbi ffe mission eyaffe yagwanga boy akakawumbi k'ogamba Museveni akasaasaanya buli lunaku gwe kw'oyagala okiwulira tosobola kutta kigendererwa kyaffe boy tosobola kukitta bajja kwasama abatalina magezi naye ffe tetuli basiru boy tutegeera gamba obwana bw'obwo busizinge fire
Bugambe boy. Twazi kizanze joru na kuro nana sibye ngamba ba soja. Temukuba musirike. Temukuba mubireke. Temukuba mubireke. Ngatoa gala wetereze. Na yobu anabuo ganyo buga ambako. Boy. Tetugenda kusirika boy. Nkubuli. Tuinebi intu bingi nyo information ize tuina wanu. Nkubuli. Tetuliba siru. Mwenye akuba katikiro. Enchapo buwe namu wamba namu timba antibamu wambi. Manyabesu weyalieva. Mubaganda chiche chichatu ganyo kusensi. Nanti katikiro no bamula bamwaka. Tumukube tumutami abantu. Kakati chichi. Tikitoko chichi. Facebook by Facebook by jimaza amaji. Tikitoko mungu kata saving aka video. Naka weleleza o mungu. Chitali ku Facebook. Inate kukulao app ndala. Mu video downloader. Atoli okokole chichi. Kari chicheche, chiti, alien skin ya fosa alien skin. Tumuje watu tia eyo meeting. Baka ita firebase ame. Elaze nabagamba. Inti bagenda kukole chisobo kachona. Ukulaba ngaba mbaveu. Kakati Gaddafi bwachirumba. Bano babobi yanga, simanya ghetto speaker, sauda madada. Tebaiza chii ingirida omuja kulaba waje chiva. Baina kufuna bana abano nye chokulia ba mituwala abili mituwala atano njogerira yo chino kakade. Tebaina standi inga fe. Wako webu ze Godfather rude ku internet. Nero haita kubabulango bano buli mbu wakuba. Simanya property, simanya vichi, simanya buli haita bukuba. Wane tuliba yala, tuli uwalo nete tuliba yala. Kakati bano ba, kankuwa mituwalo.